kiri ekyogwetteeka ku imaamu omu owaaki asaaza owenkalakkalira idha hasala lahu ma yamnauhu min huduurihi fi masjidihi waafuna ekimuziyiza okujja ku muzikiti asaaza abantu an yuniiba anhu man huwa ahlan lil imaami qiraatan wa fiqha asi atekewa n'amuddira mu bigere naye ng'amwesize mu nsoma ye wa fiqha n'entegeera ye y'amateeka g'eswala. Ennaku zino tufunye abaana ekituufu nga bamanyi nnyo Qur'ani naye nga tebasomye eddiini. Qur'ani yagikwata naye nga mu by'eddiini talina kyamanyi kirala. Oba kitegedde kati kyetaagisiza abeere nga eddiini yagimanyi bulungi nga bw'amanyi Qur'ani. Walau kana yujad man huwa akbar minhu sinna, lwabeerawo asinga obukulu bi anna itibaru huna bihasabi alqira'a wal ilmu bil ahkam. Ekifo essira tuliteeka nnyo ku kumanya n'okusoma. Okusoma obusomi abafulumya abaana mu tahfidhu alquran baba bagikutte Qur'an naye nga bambye entegeera y'eddiini ntono. Twagala omwana nga amanyi Qur'an bulungi nga bw'agimanyi nga bw'amanyi n'amateeka gaaki eddiini, amateeka jazakallahu khair, nga n'amateeka g'eddiini bwakola ki bwagamanyi. Tutwaliko kano katereke kajja tuyambulula oba okutegedde nti okukwata obukwasi Qur'an tikikumala, tuba twetaaga nga Qur'an yo ekuya omanyi bulungi amateeka agafuga eswala, ebiti eswala, ebiri sunna mu swala, ebiri wajibu mu swala, byoteekeddwa okukola mu swala. Kati wano tugambira abatusomeseza abaana ba tahfiz babateerengako okwo ebintu bibafuula abo walimu abakoze eki abajjudde. Ma hukumu an yakuna imamu nnaasi tifl, kiri kitya abantu basaazibwa omwana muto lam yatajawaz umuruhu 11 sana, tanaba kusukka myaka 11, ma annahu ahfaduhum li baadi suwari essuula, abasinga okusoma essuula ezimu. Abaana b'ennaku zino Mungu abawadde ekyengera bakwata nnyo, ate bye bakwata gyebiri mwana muto oyo naye ate asoma bulungi okusinga ffe abakulu. La ba'asa sikti wali kabibi imamati tifli lmumayiz, singa omwana abakulembera nga muto naye ng'ayawula. Obudde okwawula kiki? Obwongo bwe bwawula ekirungi n'ekiki n'ekibi. Iza kana akra almawjudina maahu, singa yabasinga bonna abaliwo au aktharuhum qur'anan, oba yabasinga okwata Qur'an, nimuga mwana tukulembera otusaze. Ate omwana omuto buli lw'omukulembeza, abaana abo abakutte Qur'an bakadde baffe baatwagazisa nnyo, baatusembezanga ku muddiiro nga tetunnatuuka myaka girira mu ddiiro. Lwaki? Keka atusaazizaako kikola bijjuma eggulu, yatusaaza tarawihi. Oba kutegedde kati abaana abo baddamu amaanyi ag'okujjumbira kikuba balaba nga babakuzizza nga ate bato. Yangamba bampise ku mukolo nzemugena mukulu naye kwejja okwogera ebigambo byange sigenda kwerabira lunaku olwo ndabagana walirawa lima rawa al-Bukhari fi sahihihi an Amr ibn Salama radiyallahu anhu anna an-nabiy sallama qala ya gamba idha hadarati as-salatu as-salatu yatubange tuse falyu'adhdhin ahadukum umkum yevemwa yazine waliyaummakum abakulembere aktharukum qur'anan abasinga okunyiriza Qur'ani. Kati nga bw'olaba nti twagale nti wali ekasanda baatugamba waliyo imamatu omukyala asaaza abasajja, kaakati singa omukazi ekyekyalo kiwa omwana chance n'agenda n'asoma eddiini, omwana oyo mulaba nga agenda kujjawo omukyala oli yadde akyali mubisi naye ate ye mubisi ako abakolera. Tewali nsonga mukazi emutwala mimbali. Kana agamba fanadharu falam yakun ahadan akthar minni qur'anan, bwe beetunulamu sahabi ono agamba baagenda okwesanga nga tewali ankira mu Qur'ani,
فقدموني وأنا ابن 6 أو 7 سنين نبغى بقوة تسازة نيم بسيري بيوندي وقت ومياكا إذا مكاكا وبام سامف الله هي باقي نكوت من المنزل وو قرآن ينو سيكي نتعام زنيو وكي تقري أنت سيكي نتعام زنيو مالا كولي أكباني سمع جبا سمع مننا كولي إبي أفكي بلالا نبي أوي بلالا نينغا زننا قرآن kati pawakulu tomanyi idgham tomanyi ikhfa tomanyi madda chi madda swila tomanyi madda pegam abana basumye suma ya mlembe eyaffe eyabalukumu lwenda erabike egende ediba 12 tugobaganya mahukumu salatu wara imam yaktubu tamaim tuina imamu ewaffa wandika ziyirizi gaira gaira akantu ko imamu wa fa awandika yirizi je bali batibaliyo wa imamu yadi wa imamu yad'u as-salihina ila imamu wa fi mukifo kyo kusaba Allah asa Allah musabate na asaba na barongofu abafu abafu abachi na baba saba agamba wa yu'minu bi naf'ihim wa dararihim lin-nas nja a kosa abantu abamu abalala abagasa bogera no mugando gera gundi wochifunamu naye atoli munno nakosebwa hal salatu wara'uhu ja'iza oyo batu saza swala yaffe bantuufu baimaamu bangi fe wetukulidde mu 1909 nga bamasiika abasinga bakubi ba bitabo n'omulimu omukulu bamasiika ababadde basinga obungi nga bantu bayirizi era ayagala nnyo yabasaaza oba kutegedde 1909 ndowooza tubadde kulubwadokita n'obwa imaamu akulubwadokita bwaba n'obwa imaamu salatul jamaa etuse musoka mimeze malokusa naba badde ne basala abasilamu nabatali bwana mujibsali ngugo murwenda badde sali sana abatali basilamu kubanga nziwani mishara nalinda byakoko ba MP abatali basilamu ngakishara nabo yidi mulaini kumi rukumu rwenda rukumu rwenda bacha salama yo buze mu pizza ke nyakati basala As-salatu tasihhu khalfa al-imam alladhi yaktubu at-tamaim as-salayu ibantu funewo bosalide imamu mabega ga imamu awandika yizi idha kanat min al-qur'an al-karim singa ku yizi ziba ziba mu qur'an wal adiyat al-mashru'a nga ne dua ezili mu sharia au asma'ullahi wa sifatihi obanga awandika manyaga Allah wa nahwi dhalika ne biringeyo لكن ناي كتابته لتلك التمائم من القران وكوانديكا كويريزي زونغا زيجا من القران او اسماء الله وصفاته لا تجوز على الصحيح يكنيني كاتشيكوليتشو تشاكولا ايتشيتوفو تشيري انتي تشامو من اقوال العلماء ايتشيتوفو مبيغامبو بيابا ماني اما سينجي جيغالي انتي تشاكولا تشيفو يي تشاكولا تشيفو niye baba kusaziza gwisali swalayo ki li umumi lahadisi adalla kubanga hadisi nyingi nyezibu nesongeyo ala tahrimi taaliki tamaimu zitu ziyiza abantu kukozesa yirizi okwambala ziyirizi wanahayi anha hadisi zatu ziyizi ekigambo ekyo walima fi dhalika min saddi lidhariati alfadilati ila almufdiya walima fi dhalika atini munsongo yomulimu min saddi lidhariati almufdiyati ila shiriki omuntu okumwizi yizo kola ziyirize ezo mulimu ekkubo erimu kugira obutagwa muki kubanga bwalyemanyiza ajja kutuuka okukola ki abadde awandiika ensiraamu atajja kutuuka ekiseera bamuzigireyo ez'obwajjajja oba kitegedde kati bwe tumukugira nga bukyali tuba tumukugidde ono tunuyimiriza ekkubo okujjukira nti buli lwogenda omanyiira okumanyira kuzaala obutati abadde awandika Qur'an ne asmaullah olidde kati ogenda kutandika kuwandika kaakaliki kakuwa n'entula
لأن تعليقها قد يفضي بصاحبها إلى الشرك بنت أبي هكوبية سبا سبا بكمانيزا وقد نوتا عندكو كوري بتالي يبيا الشرك ولأن ركوا وقد تمتهن بالدخول بها إلى أماكن قضاء الحاجة abantu abakola ebintu ebyo batuuka ekiseera ne bagenda nga bawuguka mpolampola mpaka mu toyireeti eyo ne batandika okukolerayo emirimu sitaani zijja ne kuyiga nti ojja kuwandika ayatulkursi naye ngaoli ku toyi ojja kuwandika ayatulkursi naye nga omaze bw'ogimala ogiwandika ogitwale ku mumwa gwa toyi egireki ogende magi gyebootwala oba okitegedde ojja kgenda kati bino byayogera abimanyi ojja kutandikira ku kikajja wali sukaali ogende ogwe mu kito wala dhalika fain wujida imamu afdal minhu bwe tuba tulina imamu amusingako la yaktubu nga tawandika tirika tamayi muyirize ezo fa huwa aula minhu gwe ono mumugjewo muteekewo oli kibaagala nno kubakwatako amma in kana dhalika alimamu yaktubu tamayim naye bwabeera yiririza awandika min gairi alqurani alkarimu tawandika aya za qurani wa min gairi asmaillahi wasifati simanyaga allah na bitendo bye fainahu la yajuzu itikhadhuhu imama noitaina yadde kasanyize konna kamufuula imamu walianna bana bakuba emyeso kapapulo ogenda okukalaba nga kaliko emyeso n'ennyukuta z'ekiwarabu satu sini ba oyo لأن كل قبانة تعليقها من الشرك الأصغر أبا ينجد دم الشرك ومتنه وقد يكون أكبر ياتي عن دقوان المنين على حسب ما يقوم بالقلب صاحبها أكسين ذي لكي المتما قصير غاندا لأموم قوله صلى الله عليه وسلم يقام إن الرقى وقصو مريرا أبا الود والتمائم نزيريزي وروكو كينجريزي أبانا بفين ود والتولى نوي كنوني أبو غانزي كبا فومبو شيركون يبيو بيو أخرجه الإمام سينغان قدلا أبو كده سزا يبي تاريك القرآن أبا أدعيا الدعاء الزيري مأثورة وكينزي وملوكو لأكسابيري tian daralala mam baram bam baram bimbe ada shirkun abakutegedde wati wala abana abawala batini abaagala okugongobaza babba baabwe babaagale oba omulenzi ng'ayagala okukolera eddagala ery'obufumbo kyebayita tiwala omu ku bafumbo okwagala munnaamufiireko bw'amufa bitole ewedde eyo yenna shiriki ومن تعلق تميمة وموت ويامبلا يريزي وموت ويامبلا يريزي فلا أتم الله له أيقلا يريزي مجريزي الله تمجريزي ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له نبانا بيسيبا ماشي waruwebolo ensimbi enganda abasibi ndege ensimbi enganda ebyo byonna Allah bw'obikola ngoyina kyoyagala mu byo Allah tabikutuusaako wafi riwaya munjoga endala agamba nti taallaka tamimatan omuntu ye ayambala yirizi fakad ashraka obutereevu aba agudde mu shiriki fayajibu kiri kyateeka munasahati haza al imamu imamu ye mumubuulirire wa ikhibaarihi mumunyonyole bi anna fiilahu hatha shirkun ekikolwa kyekyo kyakabi yunafi tawhidi kikonagana n'okutongoza Allah لعل الله يتوب ولياه الله ينزكم ويتوم تيما ويرجع الى الله سبحانه وتعالى نين ينبري الله اما الامام الذي يدعو الصالحين من دون الله امامنا اسبا ابا فابا ابرونغوف نابيرانغا بنمغونغو ابا سبا بف ويعتقد انهم وسطاء بين الناس وبين الله ngaka kasanti bebali wakati we ni wakati wa Allah bayinzo kumukolera kyayagala bijalbi naf'in gokuba kumuletera ebimuyamba ebigasa au daf'i dharrin wokumujjako obuzibu fayad'uhum naba saba min duni Allah naliko kusaba Allah wayadhbahu lahum nasala kulwaba fwabo wayanzuru lahum nayya makulwaba fwabo wanahwe dhalika nebiringa ebyo min anwa'il ibada mu bika bya ibada ye nga lowooza ali ku mulimu mulungi
فإن الصلاة لا تصح خلفه بري الناس عليه ولي مبيجا ومتونغو يسوع يبانفو ومن صلى خلفه متوا سليم مبيجا ومتوا سبابا فو فصلاته باطلا الصلاة يكنين غيا سارا نونو غواسا زامفو لأن الدعاء كوكبانغو كسبا غير الله لأن الدعاء غير الله كسبا تري الله واعتقاد النفي والضر فيه شرك أكبر bobango inobu kakafunti go saba sobolo kosa oboku echo mugaso eyo shiriki munene haizo anna dua ibada lillah ibadatu lillah kubanga dua kuba kusinza Allah la yajuzu sarfuha li ghairihi tuin kukirizwa kujija ku Allah kujite kiriki ndikira fa yajibu an la yu'ammal musallin wa huwa ala hadhihi alhal oyutagezanga kukurembera abantu nga yoyemberai omuntu akkiririza mu kabuli era nga manyi nti zigasa ndooza ye musamize waawa emmandwa bw'ejja ku mutwe ne batandika abazzukulu okusaba jjajja nange njagala kino jjajja omukazi wange antawanya jjajja abaana balwala jjajja nze sente zimpita mu ngalo omuntu yenna akakasa nti omuzimu gwa kitaawe oba nnyina guyina kye guyinza okumuyamba oba okumukosa oyo tasaaza bantu era abasaalidde mabega we swala muziddemu wane waffe ekyokusaba entaana abantu tebazigendako nnyo ngaentaana naye ate bakkiririza mu mpewo ezaabo abaasookawo wane waffe tugendikiriza nnyo mu mizimu misambwa biki mayembe lubaale omuntu ayina akkiririza mu nzikiriza eyo automatikaly ng'amanyi nti ma naabuduhum illa liyuqaribuna ila llahi zulfan bano bajjajja be batutuuse eri allah noosaba jjajja jjajja yagende wa allah gwotiddeyo tokulembera bantu bwesaala swalazo ng'ate nfu kiriza bakusaazi kigambo ky'okuwandiika kiwalabiro kubanga wani wakusirabawo myaka gyange sirabawo awandiika bintu ebyo mubutuufu kyawandiika ayati zokka wabuli ebintu byonna makhluq byonna katogo babigattagatta ati be bayimaamu era kyekyaleeteddeo n'okubuuza ekiriewubo kyekiri ewaabwe kyetunyonyodde kadibanyonyodde ggwe bobuuzizza kati anti kati otege nakwetereza muwekkanya imamu nga bwatambudde nga onyonya wesalira muwarabu mulamba muwarabu ebujiri nga musajja muwarabu naye nga alina esabo waka yagimbawo kayumba kemwakolera babeera n'obubokisi bokisi bambi abantu abasinga obungi be bakola tebabimanyi olaba swala yino kati essalaamu yeswala obadde ogimanyi eddiini eno twajja ne tugikwatira mu lulimi lwayo ne tujagalirayo nnyo ebimu twabitegeera ebirala tubikola nga tetwabitegeera olidde kubanga n'ekigambo kyennyini kyoyogera nti allahu akbar allahu akbar kiba kikugoba ku byona byokkiririzamu ebitaliye oba olina kwesigamira allah yekka waman yatawakkala ala llah fahuwa hasibuhu kakati naawe wennyini gwava wano ogende waseeka gayira gayira n'agamba bannaye mujja abalina ebizibu gwotutuusiza ebizibu bwaffe ewa allah gwani ate nno tumala kukuwa sente bwe zitawera ne sikumalayo nga allah omutegeeza ntanamalayo tomuwa ono muwe yamazeyo gwane allah yeetaaga kayungirize akwagala nga bw'oli lumba naye naawe seeke yeeteekawo nti wendi bannange mujje nga tujja tutya baakuwa kaadi ki kulaga nti gwe oli wanjawulo fenna allah atulaba nga tuli kyekimu atuleetera ebizibu ebizibu nga tabireese lwakubeera nti tatwagala wabula ebizibu kitundu kya bulamu bwammwe buli muntu alina okukkiriza khairihi wa sharrihi minallahi ekikukosa n'ekikusanyusa yabireeta naye olufiirwa omukazi nti twakugamba
ate n'omwana nno waali munju mulwadde wagaana eyemputu yabannammwe ne baseeka balina ebyabwe olya ogera okuwuliranga naawo kyobala tekyetaaga nnyo okuwuliriza abantu abo kubanga buli lwowuliriza toviiramu awo okukkakkana ogenda okulaba nga obadde olima ne weetema nogaa nti ate kino njongedde omukazi yakafa ate neetemye ekigere katunonkimalewo mune nagaa ni nakugamba ogenda okulaba nga oseerera naye ogenda okuwulira nga jasin ate si binene nnyo bwekwata bukwasi mu bajjajja bano booti ngaobagambe bajjajja abali ku lukalu abali ku nsozi abali ku nnyanja n'abatamba jjajja nyina ebizibu omukazi yakafa omwana eka mulwadde ate enkumbi katonda emmaliko ekigere mbadde nsaba nange enkomyewo nteredde nga bannange ngaokwata siringi bwabindaba tebakaluubiriza abo abashaitaani nga mbabuga nti teekamu zoolina newekiba kikumi teekamu balifuna we bakunyagira walakivuddemunsawoyo kasita kiba niya niya innama alamal eniya hadisi egudde shaitaani okumanya nzibu ne bwoba tolinakoyina ega nti funa ekyoya kyenkoko gonteremu kubaga nti oyo mwavu mponga byoya okuwonga kwe kusaddaaka nti mponga byoya nti yasaddaasa ekyoya gwe niya kasita ne bwoteekayo ekyoya nga bakuwa nti ono muwandike mu regisita muwandike muya mponga byoya teekayo ekyoya basi bakuwadde endaga muntu endaga bamushirikini ogifunye kasita oteekayo ekyoya basi tebakalubiriza wegenda olabe bamushirikini aba nemumwanyi ziri mu kitanda nga nkanda oza tebakkiriza nazikyusa wasasibwa ekiri nga mulimu emumwanyi ziri wansi wa kitanda zirimu nebisente ebikade babisikiriza abaana birimu nebituli awo gayira kyava byokya